Kale, atebi nga tubita debali, tukuziza ye mkanyumeru kafe. Agataliikonfuufu nkufu, mwetu kuata gani jani company ya bioprof, bioresearch, ukula gengeli joinza, ukwe yambisa ebikwe tolode, nosobola okwe jambuwa. Vuleo tutandise, okugata omutindo kubikajo, erango soli ya dela kunoga ensimbi, okuva mchikajo chimu. Oluvanyuma lw'okweke nenyi enkola ya biodiesel wiki ewedde, ate leero omukenkufu akuletedde engeri gy'osobola okweyoleramu ensimbi okuva mu juyisi akamuddwa mu bikajjo. Weetaaga kyuma kimukamula kyokka ate nga kampuni ya Prof Bioresearch ebyuma bino ebirina. Kulaba n'olwekyo ngo naagata omutindo ku bikajjo, mbamanyi mulimye ebikajjo ne mwekalakaasa. Abantu bange ab'ebusoga abeedinda mulinnya ne ku ntebe, tetukyaddamu bisupplyinga. Dero mwe muri dempanga kiki kiweta gokola una kujja ku Prof Bioresearch niwefunira ekyuma kino bakita juice extractor cha mukono temwera likirira temubanga abantu bange abebukoma nsimbi bera likirira nye bintu bya masanyarazi ne kino si cha masanyarazi mukono ate walone kino chikabeja cho kino cha masanyarazi ne tujja kuba tukiraba ngabwe tunaba tutambula mukanyomero ku mukenku. Terikono na budde. Ekikajjo kyongo kyozezaako bulungi kibejjulemu ofune ebiwayi bibiri oluoka muleche mu kukimu. Ekikajjo kyobwo kifuna. Ekikajjo bwo kifuna. Ogenda kisalamu. Kyozeko. Bana abantu abatambuze ebikajjo. Bitira kuba bicyafu. Salemu bulungi nnyo. Tugenda ngo kisalamu. Polo chawulemu. Chawulemu bulungi nnyo. Mwabatambuze ebikajjo, mashine no mujyetaaga. Ate ebikajjo bibasala ate ne mubyerira, ne mulya capital. Kibi ekyo kya saakiririgo. Okulya capital kibiki, oba osaana purigatori. Ne kati ebikajjo we bikusala, bikateko omutindo kamula mu juisi. Juisi bamunywa abantu b'okupaaka abo, babanywa nnyo bujuisi. Bafast, bagala nnyo juisi w'ebikajjo. N'olwekyo, olumala. Go osettinga mashini yaffe. Kisinzira ku kikajjo, waliwo ebikajjo ebyagoowa ebyagejja. Kati kyo ofunza ne kiba nga kiri tight bakinyige. Kati eri tight bulungi nnyo. Eri tight juice yonna asobola okugwamu. N'olwekyo olumala ng'oteekayo wano. Eyina loola za stainless. Osindikayo wano ekikajjo kyo. Osindikayo. Ng'etandika okukigaaya. Mpola. Mpola. Ngajuyisi bwayiika muli. Ekikajjo nga bakigaaya mpola. Osindika mpola. Mpola ntola. Beautiful. Kiyitirivu nnyo. Business yino. Sokolabo omukyuzi. Sokolabo. Nakanyigayo katono nairaba omukyuzi. Kasoke nkomene wano. Stop. Sokolaba omutindo gw'omukyuzi ajita tajiwomya kamala okwewamu. Beautiful, kiyitirivu. Tewetaaga na sukaali. Juice ono gwamunywedde ofuna migaso gino. N'olwekyo kajuice kano business nnungi y'ebikajjo. Juice w'ebikajjo alimu calcium. Abasinga amagumba gabasumbuwa. Ayamba okuwa amaanyi naddala abalina sukaali owa wansi abawa amaanyi aba abayamba bulungi nnyo abaana abo abataagala kulya ate olina okujjukira ekikajjo kimu kati wano nsazeeyo katono just program ekikajjo kimu kikuwa lita namba kati kagiraasi kano osobola okatunda 2,000 ogenda okakana ziriwanga miruzi nga bibiri n'ozitunda 2,000 Yuzubiri wazutuna 2,000. Ofuna muno omutwalo mu kikajjo. Mashini eno nga bwe mugirabye njagala nnyo. Tekozesa masanyalaze. Osobola okutambula nayo ku gaali. Osobola okugenda nayo ku mpate za nigina. Ne mu kinyanyanyanya. Abantu b'ekinyanyanyanya batuuyana nnyo. Bazonna zonna enkwawa ne zituuyana. Babeetaagamu kajiisi. Kati baba bazina ekinyanyanyanya ng'oteeka awo sitesoni.
gonyiga atakoliko sente ku business eno ekikaje ekimu kifuna ko nakanana atenga watumazo okulaba eno kaso basoka kwavula mukono mukono etakozesa amasanyalaze ate wikeja katulabe ya amasanyalaze kabeja egendo kwangu y'omulimu tukole lita 10 olunaku kali ya